atenga avawa yabagamba nti yagenda akile baje abade yakubira ke banga nabagambu yagwa obana bagamba bafanya abaji kali kyo gama munno nze siri bwemba bwemba sira bi tv recordi oba oweri tv yasobola kujja na convince nga gwa recordi nti yakusinga amanyi omuyimbi omuyimbi tagwa omuyimbi afa omuntu afudde ya abagudde omuntu ali omulamu tagwago nganda bannyimiridde ate oba wagwawa nti nno bafana nti yagwa mukola taleta luyimba ng'omulala aluyimba kye kitegeeza nti gw'oba toyimbye talina kuba muntu omunga yayimba n'abalala balina okuyimba okitegeera kati then omuntu nekigira mu business so kati nti kamiri ne clever kyakabi nnyo because abo naba family emu okitegeera their father I had mami wa Mayanja family ng'akyogerako nti bali bantu ba family oli daddy we muganda wa daddy wono so family ba cousins so kitegeeza nti bwe baba nga badde tebakwatagana ngo batebeera si kirungi ne baba bwe baba baddiŋŋanye ekyo kikolo ekiyigiriza abantu oba ekiraga abantu nti okwatagana kirungi era tulina gye ddede tulaga byebimu ku bifaananyi kubanga abasajja balina abagoberezi bangi.